Yo Gundam, yo get it. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Just Katanika Alwa. Ovumyanko kato buli mwezi ovuma. Net that chilling katgamba buli.
katonde yatuwa bakaita akasuwa mu Buganda wano womanyi wenjogera ku Buganda sitegeza baganda mu Buganda wano netu we mporogoma ye magere yingeri nagenda okulaba anko kato alumbye omwana amuwala mpye jukira oyo mwana mporogoma ye magere yanyenyeza ku President Museveni mbulira okuva mu 1996-1 tewaliwo yali abadde muntu ajja n'avuganya n'anyenya ku President Museveni naye President Museveni yatuuka n'okuba pressure up n'agenda atambula tureke n'akola ki oyo mwana mporogoma ye magere ngenda okulaba anko kato neŋŋamba oba anyudde malwa neŋŋamba ye ate yagamba anywa mazzi gokka neŋŋamba oba biki kati byanywa anywa mwenge bigere neŋŋamba empologoma ye magere tesobola muddamu neyinze kanumbe atugambye oli ambesaire ambesairo anti omuntu waakugamba ng'ekivuma ekirungi okyetuumanga bagambe singa ŋŋambye ndi useful idiot ng'ono bisaati nandigambye kale naye kaakati ambesairo yekyeki nga kiringa kyakulya kaakati ekyo kyekyo omuntu wagamba nti otunulanga pizza wegiranga ki naye singa ŋŋambye ninga useful idiot kati tuli wano gwetalaba bbala muono bisaati kati omulaba n'ono muzeeyisima bonna bali bati bisaati waagamba kale bannonga isimumanyi I don't understand what's wrong with that guy oba omutwe gwe gumuzitowerera oba gwe munene akola bwati akola bwati mwute mulabe mujje mumuzizike mumuzizike akati atekera bwati omutwe okitegera ayogere namu buli we mulaba kutujja aba bwati namulabye ng'alumbye isima ng'agamba isima olex tegwe leta invoice wakola ki where your service provider let me ask you Mr. Bisati wayogere yeni alemu Katoro wa magamba nti mukyala w'omu wakumukwano nze ndi singo katoro wa mamenya okuloota ebirooto kati aloota ebirooto bya vaipa vampaya kakati yaloota nyina omukyala nze ndi singo andisaki nali negezaako ku dolini kabaale gasimanyi kabaleewe naye simanyi ono omwana amusumbuwa okitegeera mbu nno mukyala wo faaniwe luyimba ki banka y'ebyamapa mpozi lugenda lutya banka anko kato yanyimbira lyo oluyimba mwe lwakubanga temumanyi ddukuba kirabe ebiso lwakubanga akubamu koodi eziringaza kojja amirisa eŋŋendo neŋŋamba akuba erimikisi mwe mulaba oluyimba olwo waliwo ennyimba kakati olaba twafiiriddwa ono gundi weenaale waliwo ennyimba nga bwozikuŋŋaanya zisobola okutwaliriza ku mufu osegedde kakati luyimba kigoloba tongamba batugamba music anko kato omulungi oyo music osobola omukwanyako omukazi luli oluyimba yakoma ku lulya ebiiso kubanga abaana b'ennaku zino balina amaaso amanene gatangalijja olwo kale nebbanka anko kato alina byamaki anko kato alina byama byamubbako ttaka bya buganda kozi n'ebyentiisa ebya bob wine kubanga kati bob wine yafuuka ntiisa mu bulamu bwe naye alina luli oluyimba lwokka ebiiso kubanga kati nze nyina omuwala gugundi ono gwe nali njogereza nga buli we mulaba bwe nti ebiiso kuba yatuleta ekigambo ekyo bwogamba omuwala nti kiraba ebiiso tekiba kiki kivume I love that song era njagala palasa alukube mu remix nabagamba buli muntu yenna yeebuza amagezi n'alumba empologoma y'emagere nja mulumba era asimenta anaaye oyagala afe twakafiirwa owenaremu ebibumba twakafiirwa semi kasule gagenda emitima kati ye oirwadde gwomanyi okuba omuntu wayitawo n'agwa eri mumwana mwagala musajja mutwala mugenda oba muguru ng'akyali tugende ku nsonga ya yugatune yugatune yenu wisdom kaye muyina nteekateeka kyabayimbi bafunemu kuba tulabanga akabizinesi kamwe abategesi ekisooka njagala okwebaza gavumenti ya uganda for the first time kubanga giweza emyaka ena bukyajje nosale tone sempijja kiyenje amuleeta wano okusinkana abayimbi tone sempijja alina ekirungi kyalina kufumba buugi oba omusajja abuteekamu ddagala ki naye sebakoro yanywa obuugi bungi n'aleeta genosale ku popopo emyaka ena emabega nga lumu maayi ogwokutaano kiyenje oyo yaleeta awo genosale n'asinkana abayimbi naye abantu bangi naliko ne kiyenje oyo olwakitula nenjogera nanga wisdom omanyi okwogera naye tomanyi saba sente ko sikimanyi ndabye abantu abagenze mu gavumenti nga basaba kubagulya poti nyumba ndaweya ngeritabani lyagunda naye kakati ffe we twatuukirira abakulembeze
netuwa gamba ekizibu kya Uganda ekyabayimbi nga bano banko katu kiri eki baba gulanga nyimba zaabwe kamiliyoni mu 2006 bamugula kipepewo ekiwojjolo miliyoni kaga mutano kulagadi bamuwako miliyoni kikumi Kapaulo Kafero, dipo na zigara, bamwa milioni chikumi ya wanachivo mwa kajia Kampala, milioni chikumi ya wanachivo, just to show, milioni chikumi katika ukira. Netugambo umusajia, muzei wafi, mtu yame mlongose industry, kati right now, bietuwa yogramu emuvu deba director, mba labie, neba kuna chivaita Yugatune. Yugatune, egena anga kula music, ege wakaro kasito wawa Cindy, negula music kiwaita publishing ne muteka ku CD ne mukuzaba na Uganda kubanga ba na Uganda baguzi ba music ola bagulo wa anko katolu wami bali bagula no babu waini muna mutu bata said ngarwati goma babu waini nga just minga katika kubule goma nyinta abena ne baba te cha kwanze nga bazinya ku music kwa babu waini ne goma babu waini ori afuka ntisa. Okay, uncle, kati wa mara kukula music mtu yako CD. Echo kubiri Yugatune is one company two, I mean basi tata mnuzungu. One two in one. It's an online distribution company. Nti shiba bada teka music kwa kutuni kwa Spotify. Nali ndo mwezo funa dola chikumi hivi satu. Yugatune egenda kujemu wereo sente milioni ngaga omurundi gumu. Shiba agende ye ya gali. Okusingo kuru okulinda kutuniko umuwa dola bibili bisatu katiegena umuwa sente za amu ku online chovora wa nesebate ya tunda music we waka si ukira nga mutunza musidi Yugatune ya muguze the same music ku online kuka. Okay, tula wanga mwabaina briefcase company jimgeni ufuna musente za mwa wachi because temuina na offices ate chokubi wano servers ze tagisanga YouTube ze ino kuma music yoyo aleme kubula. Ezo servers muzirina muina teka teka echibuzo kubana wa office oba kuwaba imbi sen seba tari wali ba mwade sen bali ya wabade wali obagamba chua wa office bati de bagamba office ueli kubanga abatu ulamba nini nga bachimanyiwe bajogera buli muimbi agenda kola chi kudukeyo kakati nga boba agajani vini nga laki 1 month to come kati nebati ojogera tebagala yoba imbi. Now listen to me. Ekisinga obukuru omuyimbi kalo kasita kyayagala. Where is my money? Yayagala sent. Oba zimweredde mutoyi oba mukayi oba biki oba munimiro. Nti kalo kasita abadde akuba hit to hit. Mudura laba mwana mudura muyayo. Naye nga tafuna music we. Omuyimbi afuna sent mbintu bisatu. One, afuna sent nga performinga. Afuna sent UPRS nga ezimujjidde mu bara. Afuna sente chikuru enyo nga baguza alubamu ye kati ogula alubamu byagwao chovola wa kamilioni ne wamenye kebigere akoma una performinga tagalo kwa bazaba yiminga ba kamilioni ababadde wa detayo gedde ne yabadde wo nabalala ababadde wo ragadi bani abantu abali connected directly bila sosere ali kurembera nga ba legend katolu wama ba sengbuge ba amili sengenye kankubuze chibu abantu abenja wo walachi mwe abasinga okubera ku social media ne ku media mwa bavayo temula bantu mwe yagaliza mwe kopsi yawulo okutegera no kumanya oli muganda walwenja ulo yokutegera no kula chi no kumanya knowledge and wisdom kati bina ebintu byabaso mao yaba knowledgeable people kati oleta musajanga bamuzunza kati anko kato tamwe wete ajimaze kali kubunkeke mu koti ebitabonga bya kugatanga maziga bwaisi kakati tomuleta mu bino bya knowledge kwe kuleta ojja kulaba amajego naga badao bana ba bitabu nze kai wisdom nze director head of PR and marketing nina masters kakati oleta ebyo kugatirira njagala ndijja nnyonyole anko Amiri Sengendo akomyeo music we palasa amukubemu remix anko Amiri Sengendo bamwe sente ate zitegere kasosi dola bisatu njagala anko Amiri Sengendo bamwe milioni kikumi agenda asimbe ebuwate nange nfunye omukisa okukula ku ntebe y'omuti si kumujoga wabula Tu l'as bien dit, tu as dit, tu as dit, tu as dit,
Nenye nyola nebitu evite gerekeka. Noi kwala mkirabu. No imba. No kwa yunga to ila chokunye. Inda koka tono. Soka tumatikisa luna utalo lukwe. Go get it. Tuli nawe.